Mwebale nyo, mwebale yadalo kubanga mugo beda olikugana lifestyle nze Salina Sif, mwasuze mutya, mujebale ko jimutu usake ngalu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mwebale nyo, mwebale yadalo kubanga tempozi, mwebale yo, gamuga takunsi ya mwene yafe. Kakati, waluwa mvubu kamambi, ase mama welu wakumu mameli, jiefumbi de. Songa ate, waluo omvubu kabambi afiride mazzi mu kidiba kya gavumenti yagenda maso n'okubanga esima okuyamba ka ekitundu okufunira ente amazzi g'okunywa ate lole erinnye owa pikipiki n'emutirawo n'abasabaze babadde avuga nabo batwaliddwa ng'embeera si nungi mawulire si malungi mawulire gannaku naye ate munaitu n'okubanga tugamanya kakati waluo omvubu kabambi Ina manai tuwegendeleza nye, bana ya bantumuwe kubilagalagala, bilagalagala sivirunji. Mvubu kono, esawe na atemeza mabega wa mitayimbwa, Ronald Opa, gana ava Saidi Zeri Arui, apakuachi. Arui, charu chenjogirako, apakuachi. Yagenze maso n'okubanga tempo za tirimbula mama we, nga mkuba agakonde, obebi konde, vyo kumukumu, mchifuwa kwa sane mumbirizi, onono kakananga amuje mbulambu ensenu. Bino byonna byagenze okutuukawo omuvubuka yakomyewo nga atamidde oluvannyuma lw'okutamiira kyonna kye yabadde atadde ku mutwe yakomyewo ng'abuuza maama we emmere gye yafumbye olwo nno maama yabadde akyayina byayogera oba byawoza omuvubuka kwe kumukakkanako n'amutimpula agakonde agaamukutudde kutudde embirizi n'ekifuba olwo nno obulamu ne buba nga tebwasodde kubanga busigala abamu ku baabaddewo bebayogedde ku mbeera eno era omuvubuka yasoose kwemulula mu kusooka okwemulula wabula ate oluvannyuma n'akomawo awo no poliisi weyagenze maaso n'okubanga ate mpozi emukwata era bw'atyo wetwogerera atemeza mabega wa mitayimbwa agende maaso n'okubanga awedde nnemba n'egy'okutta omuntu wabula nga si muntu wa njawulo wabula maama we bannaye abavubuka tuve ku biragalagala omuntu otandika mpola mpola ng'otandika okunywa obuyagayaga otandika okukola ki okufuna embeera kugamba otandika okiraba ng'ekyomuzannyo okiraba ng'ekya leisure time naye kigenda kukula nga otanya mwenge owulira obulamu tebutambula otanywa njaga sigala oba ki naye bw'obanga okyayina obusobozi obukyewala tubyewalire ddala kubanga gwe kikulinnya tomanyi ogenda okulaba nga ky'okoze olaba ng'ekituufu kumbe okoze bulabe kale twewale nnyo ebiragalagala obulamu bujja kuba nga bututereerera kakati ono ali mabega wa mitayimbwa lwakozesa biragalagala n'aba nga atirimbula muzadde we eyo nga nvuddeyo wali omuvubuka bambi afiidde mu kidiba ekidiba kino akisangibwa Saidi Zeri Kasese kyasimibwa olw'ekyeya oba olw'ebbula ly'amazzi eringi nga mbutuufu abantu balina ngeri gye banywesaamu nte nga mbutuufu amazzi gali wala olwo nno gavumenti n'evaayo n'oba nga esima ekidiba kino abantu basobole okuba nga banywesezaamu ente zaabwe olw'okuba nti kibadde kiruddewo ate ng'amazzi we gabeera munnange waliwo ebintu by'otasobola kuba nga weewala kyajjamu ebyennyanja ssaako n'okuba nga mulimu ebirala abantu bye bavubamu kati omuvubuka ono Edmond Masereka naye bw'atyo yagenze maaso n'okuba nga agenda okuvuba nga banne bakikola nga ebadde bakikola bulijjo munaite yasobodde kuba nga asimatuka era bagyeyo mayiti era okusinza ku bakulembeze ku kyalo bagamba nti bagenda kukyongerako amateeka naye bino byonna oluusi ate mpozi bikolebwa after nga baddewo enjogonga eno oluusi tebirowoozebwako mu kusookera ddala kubanga ekintu nga kino era mumanya kino okuba nga kirinako amateeka nti tekikkirizibwa kuwugirwamu tekikkirizibwa kuvubibwamu tekikkirizibwa kukolera mu mirimu gya bulijjo kiba nga nte ze zirina okunyweramu nte ze ziba zinyweramu dani ate abantu ba bulijjo okuba nga bakikozesa ebirala kati bivaamu byebyo kale ebiseera ebisinga twakitinga nnyo ng'embeera embi emaze okutuukawo ekintu ekitali kirungi tugezeeko okuba nga ate mpozi tubeera nga naffe kennyini abantu twewala ebintu ebiyinza okuba nga bitusuula mu buzibu oba ng'okimanyi ekinnya kya bulabe lwaki okikoleramu emirimu egyo talina kubanga okoleramu kitalo nnyo naye katusabe abantu beeyo ate mpozi embeera eyo
basobola kubanga bagisalira amagezi kakati mpozi mauli amalala lole aside za wali mitiana egenze maso nokubanga tempozi erinya boda boda bwetyo netta abadde ajivuga saka tempo za basabaza biri bagenze maso nokubanga badde atisi bafunye obuzibu era ne badiswa mu dwali ya mitiana hospital alole namba UBE bibia 35 tata kuba tatezo zimmanyi zibane bitanda ibinene byuma iyo bigumu bizibu ko sate mpozi yegenze maso kubanga erinye boda boda UFJ lunana nsavu musavu ara TVS nebange jibetense atino mugoba wayo nebanga emusi ngawe kugambye bo abajibadde ka bachara babiri ngano ade batikidwa badusidwa mdwa yoli emitiana iranga bano bade bakozi akukabala akamu akaroot 45 enama doza wenama enama doza namwe abayisaidi eyo musoro kubanga mutegera ushitalo nyo ekyabantu bano abafira mu benje abafa mu ngeri bwetyo naye tusaba Katonda asoro kubanga embeera eyo abanga ajitusima tusa atagumye nawo abaviriddwako abantu abwe mu mbeera bwetyo zesalina sifu akumata kumira mbeera salamu alaikum.